Bannayafuzi okuli abaka ba paalamenti okulina Mugagori ne Fred Kayondo basabye gavumenti okulekera okutegomya bannamawulire nga bakola emirimu gyabwe kubanga si bayiye amawulire. I take this opportunity to reiterate the commitment of Parliament in protecting the freedom of expression. And that's why you see we have so many journalists in this house. I want to join journalists in celebrating World Press Freedom Day, a very important day on which we remind government to protect the rights of journalists as they operate. Our government, abamawulire si be batondawo emboozi, abamawulire bafulumya bikoleddwa, n'ebiseera ebisinga mubateekako nnyo essira nga mulowooza be babikoze. Yo wa mawulire asasanya kikoleddwa si aba kikoze. Omubaka Namugala z'obwennyamivu era ab'ebyokwerinda bagufudde omuze okutimpula bannamawulire wamu n'okuna ebintu byabwe nga kamera kyokka ne batabikanika. Batulugunyizibwa gavumenti eno naddaye baba nga bakavalinga mawulire agaffe abali ku opposition. Omulimu guno okusomozebwa kungi nnyo. Ekisooka batulugunyizibwa nga bo abakola omulimu guno. Tujjukira embeera yonna ebaddewo naddala mbiseera by'obululu kyali Masaka. Ashraf Kasirye bwe yakubibwa n'omutwe ne gufuna damage ne kakati kyannaba ku ddangulu. Kyokka abalala balenyeza nnyo bannamawulire olw'okukolera abagagga ne baleka abava okubonaabona kyebagamba nti kyandireetera abantu okubuusabuusa amawulire agamu. My really appeal to the journalists is that stay true to your profession. Your profession is one of those professions where you need trust, because if people believe what you tell them and you misuse that opportunity and misinform them, you'll have done the greatest injustice. Taka amubba munene ayinza okuba wa gavumenti oba musajja mugagga naye nga nibona weyeekubira enduulu oli bamumanyi nga option gyayina kwekubira mulanga mumawulire ensetegeero naave ku ttaka lye. Naye era nammwe oli olumala okumuggyako interview ng'ate ogenda mwagifuula bizinensi ng'ogenda ew'omugagga ntola nti bibino ngenda bbiisa omugagga ng'akuwayo kaakuwadde ng'omuntu wa wansi tafuna bwenkanya. Kyokka Omubaka Kayondo asabye bannamawulire okwekenneenya ennyo ababeeyita bannamawulire nga naye bye bakola tebisaana. Okuggyako nga bamawulire nammwe mwekozeemu omulimu, omulimu gwammwe ne muguwa ekitiibwa ne mujjamu abantu ababalira munda, naye kakati buli akwata kamera, buli akwata essimu eriko kamera yafuuka wa mawulire. Kati simanyi lunaku lw'abamawulire bamawulire ki? Abagasoma oba buli gwe? Kuba nze ndaba buli akwata kamera wa mawulire. Kiwunyisibwa nti abamawulire eryo sigala ya gavumenti eryokuna kyokka mpawo omukiise abakiikirira nga kale basanyu ofiibwako nga bakozi abalala. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukulumu.